Naja munyankole n'enfiira we bantu bakubadde bamuli balogona nenga fiira ku Bobby. Laba ekibadde emmengo oluvannyuma lwa Bobi Wine okugenda okumiitinga Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga oluvannyuma lw'okuwangula omusango gwali gwamuwaabirwa omusango gwa Nuupu mwena mubadde mugujjukira bulungi. Bobi Wine Kibalama yasobola okubanga amuwaabira nti yatwala ekibiina kye mu butali butuufu, naye oluvannyuma lwa Bobi Wine okuwangula omusango olunaku lwaleero avuze bukolokolo ogenda omiitinga Katikkiro Charles Peter Mayiga Bulange emmengo, naye ekibadde awo wakati kibadde kitokota kisaanikire batandikidde ddala wansi eri wansi ekamo kya Mabesi ku headquarters za Nuupu. Tear gas najja nga avuga okuviira ddala eyo wansi, ebyo byonna tubikuleetedde tovaako footage nga bw'omulabaawo. Kitokose kisaanikire okuva eyo wansi tear gas omu ku munnaffe naye akubiddwa bubi nnyo era tumututte mu ddwaliro ng'era agenze tali bulungi munnamawulire munnaffe. Divorce nkusabira owone mangu osobole okubanga osuuka ekigala ky'emmundu kye bakkubye mu mbiriizi. Nkusabira Mukama akuwonye mangu odde ku mulimu. Naye nga tuvudde awo Bobi Wine atambudde ne bamukuba road block nga bamugaana okubanga agenda emmengo, wabula insistinze nina okugenda emmengo okumiitinga Katikkiro. Jjukira kinajjukirwa emabega kaawo Katikkiro yasobola okuvaayo n'agamba bano bonna baana be yenna oba wa kibiina kya NRM oba wa kibiina kya People Power kibiina kya Nuupu asobola okubanga amukyalirako ye taata yazaala bonna. So tasobola kuziyiza Bobi Wine kujja emmengo ng'abantu abasinga badde babyogera babitema nti Katikkiro ayina sayidi. Ekyo nga kiri awo ayinza okuba ayina sayidi wabula yagamba mbu ye taata w'abana abaana bonna tasobola kuziyiza. So Bobi Wine yavuze emmotoka bayita makubo nga road block zifuze road block tear gas agenza otuuka ku mulyango gw'e Bulange ng'abantu emitwalo ng'ena okugerezaamu katono ng'ebifaananyi b'obirabaawo nga bonna bamulinze. Kussaako n'abannamawulire abangi ennyo, kamera zibadde nnyingi, kika kya kamera kibaddewo nga kirinze Bobi Wine ng'atuuka e Bulange wankaaki w'e Bulange emmengo. Okuviira ddala wali ku ngalabi wansi yonna yonna babadde wakutte bantu ng'ebifaananyi b'obirabaawo, bantu kibadde kikutte abantu nga teri mmotoka ekkirizibwa kutambula kusala kudde eno wabula ng'abantu ku bigere. Bobi Wine abantu bamulaze obuwagizi okuviira ddala wansi ku ngalabi okutuukira ddala ku Bulange ku wankaaki wa Bulange bonna babadde wakutte bantu nga bajaganya nga bayimba ennyimba eziwaana omubaka waabwe oba honorable oba president to be owa Uganda nga era mwezi ennyimba babadde bayimba ngenda kuba nzikuteerako maaso osobole okubanga owulira pozi nga nkuyimbiddemu ko katono maama twagala Bobi Wine si bosiko ndoza olimba mugenda kuba muliwulira awo zimu ku nnyimba ze basobola okubanga bayimba ezisuutasuuta Bobi Wine. Bobi Wine olutuuse atuukidde mu mmotoka ye era eze emuwerekera ddala mpola mpola. Gwoba omanye Bulange tavudde sayidi zeno ez'engalabi wabula avudde ku ludda lwa BBS eno olw'amasengere gy'asalidde n'ayingira. Mu kuyingira abantu bonna bagaaniddwa pozi abatono abasiniikinze ne bayingira munda okubanga ne bayingira munda mu Bulange geti ne baziggala. Obukuumi obw'abanni bubaddewo obw'amaanyi nnyo. Amagye ne poliisi biyiriddwa mu kifo era nga bibadde biziyiza abantu okubanga bakola effujjo. Bobi Wine ng'ajja katono nnyo okujjukiza Bobi Wine bw'abadde nga mu kkubo ng'ajja abawagizi be aba boda ne bakanyama be babadde bakola order nti babadde bagamba boda zonna zidde ku sayidi emu zikole ekkubo wakati era kye babadde bakoze obulungi. Babadde very organized mbadde sikirabanko wabula babadde very organized nga boda zonna zitambulira ku ludda lumu ekkubo wakati ne lisigala nga lyereere. Bobi Wine oluyingidde munda aparkingidde ddala ku mulyango oguyingira Bulange kye kizimbe kya Bulange era bw'ayingidde alinyidde Madaala straight paka n'agenda era meeting gye zituula era eyo meeting tebakkirizibwayo bannamawulire ng'ebifaananyi b'obirabaawo batuganye okuyingira era nga tukomye wakati
tukomye wabweru wabweru wona ne batugobawo ne tukiira wansi Bobi Wine yakoledde speech oluvannyuma lwa meeting etutte essaawa nga nnamba nga bakyali mu meeting nga bakyali mu lukiiko ne Katikkiro wa Buganda bw'avuddeyo munda asobodde okubanga aloopera Katikkiro abapoliisi ba Uganda bebaze batuusa ku bantu ba People Power mu bintu byamuloopedde mubaddemu okumuloopera nga abapoliisi bwe bamenya honorable zaake ng'era honorable zaake takyasobola kwambala ngatto nga balala babonale babalala be bambala ng'era abapoliisi basobola okubanga bamutuusaako obulabe Bobi Wine kyayongedde okumuloopera amuloopedde nga bwe baali bagenda okusabira oba okujaganya ow'ekika ky'Embogo mubijjukira bulungi poliisi n'ekubatya gasi mu kusaba okwali kugenda mu maaso awo ebyo nasobola okubanga n'amuloopula ng'ebirala byonna nga obugenda okubanga obiraba Bobi Wine asobola okubanga aloopa ebintu bingi nnyo ebibadde bituusibwako poliisi okusaako ne poliisi okutulugunya Abannayuganda ebyo nasobola okubanga abiropa wabula nga sirandaze nnyo njagala nsooka ebikulekereko naawe osobola okubanga obyerolerako obuwagizi obubaddewo obwa People Power abantu balaze Bobi Wine love era nga abantu balaga beetegefu olw'enkyukakyuka emu ku bigambo byetusobola okubanga tufuna eby'abantu abamu badde bawera ekinaatuukawo kyonna ng'obululu buwedde bayinza okubanga abamaliriza nga Nigeria naye mbadde nsaba ekyo tekituukawo kuba kibi nnyo ekiri e Nigeria baganda baffe aba Nigeria badde tubasabira ebizibu byonna bye bayitamu basobole okubanga babisuuka bulungi emirembe giddewo mu ggwanga ly'e Nigeria ebyo n'ebirala bw'atana subscribinga mbadde nsaba subscribing nkwerekereza osobole okubanga weerolerako ebibadde bigenda maaso n'ennyimba abantu ze bayimbye kosaako n'embuutu ze bakubye oluvannyuma lwa Bobi Wine okukyalako e Bulange mwebale nnyo mwebalera obala tovaako vidiyo yiyo ngikulekedde okusobola okubanga nawe weerolerako ebigenze maaso e Bulange No, le vorrei cavare la vai.
Simenyo olwa Ruganda yafe Ruganda chabada yafe nusepo simenyo no ndalo Thank you.